Paul Taya Moses, Bika Tatawe, Paul Chimboa, Owe Sempa, Ede wa Fembule Mezi, Bikila Ave Nyiriri Bonna, Ava Mutuba Gwamukuma, Naba Tuze Mubobu Lenzi Yona, Abo Luganda, Abakona Abe Mikwano, Tatono ya Kafa, Ebyoku Zika Tebina Tegelekeka, Na Eba Jakuiba Tegeza, Abise Yutaya Moses, Mweleza Munafi Wanumbwa Kabaka, Wali Ebulange Mengo. Kitalo nnyo ekya tata Chimbo wa Paul owe Sempa bigenda maaso mu kibiina kya FDC bibanga ebisirikati n'ebirinnya enkandago n'ebitutabula kibiina kino ky'amaanyi oba kyali ky'amaanyi nnyo naye nakku zino bwe beesanga bambagala kwekuula mu maaso olw'okuba besongamu enne ku nsonga ez'enjawulo era mu studio wano nnyina omu kubawa de mutawamiruka mubukomera ya tude Katonga Road ye Honorable Mbaraka Munyagwa wali wano ali People's Government nyina na Honorable Council of Nsibambi onaze aweza mbifo binji mu kibiina ky'ebyobufuzi top leadership positions mu FDC era je buvude ko yalondebwa okubera hui po FDC mu parliament asimanya ofisi ya jitwala wata na jitwala kuba speaker alinge ya gamba tekyakole mu mitendera enjuyi zombi zino ekintabula kizirimu bannamateeka eri wali bannamateeka Salongiri Yasirukwago munnamateeka yamu ku batuuzizza conference yabaddeyo abamu gye bagaa emenya amateeka kuba wadde court order egamba mugira mulinda okuyimiriza kati simanyi bannamateeka abali batabitegeera abali ne batategeera bulungi bintu ebyo abasinga okubimanya be bano era kanso Yusufu Siban engeri gy'ova enajja na nkumbi kibiina kya FDC former party vice chairman, vice president, deputy president, well respected. Njagala kusoka kuwa mukisa guno otukubye kifana nyi bike bigenda maso kyabaddeyo wisabite eno mumwachi labye mutya ya sebo era kinakomawa era kibina kirazeewa has it gone to the dogs sebo mukuru busurwa yes sebo kadala saba okulamusa dakika nkwade 10 namba pane eno joyise akawungezi ka leero nange okumpa omukisa okuwa ekifaananyi ekitambula kibiina kyaffe eky FDC abatulaba eyo FDC ng'ekibiina tewaliwo bunkenke oba crisis nga bwe mugiraba ekizibu ekiriwo mu FDC kyekizibu ekiriwo mu ggwanga lino eri ebibiina by'obufuzi baddeka wabweru nga tukyaline bannaffe nenjogerako n'omukulu olw'omushana emugamba ffe tetwali mu byabufuzi byakadaala nze nali musomesa wa bulijjo mu reform agenda ne batujjayo n'owekitiibwa omu ali wano okuyamba okukola manifesto awaliwo owekitiibwa omu ali wano emengo okwogera owekitiibwa Israeli Mayengo na mpita nangambe engeri gye nkulabye omusajja ono agenda kutta ani agenda kutta omusajja ono agenda kutta nina kye nkulabyemu omusajja ono agenda kola ki kutta omulala akyogedde abadde nandala mafabi yali mu statistics nga ndi mu law nga ndi mu micho naye nga alina gwasonye tabulusula mukwano gwange anakyayogedde nti tewalina kitabo na kimu naye ng'ogenda n'okoma bukomi nga tonna na pen ate emitu bigenda okudda ngaate sigwa osembye kakati omusajja bwanziza obwekitiibwa Mayengo nagala agenda kutta weetekeko mu byobufuzi nenyingira ne omugenzi Kikungwe nti ffe tukulira mobilization wa kiso n'empigi naye nga nze sirowooza nga nakuwadde kuba werosi era awo nembulawo kabwetutuuka wini byanyima n'abala ne bampita ne banteekako wano bagamba jangu wesi mulenga nti aa ebyo sibiriwo ne Dr. Besigye bw'akomawo ne batukubatiya gasi ne bankubatiya gasi ne bampa ekitanda ku case clinic avude South Africa baba bampita nti Nsibambi bwe nafuluma ndi gwe zegwe bankubamu yo mwami wa mitankwasibwe yali DPC ne ngamba wat tulina okugenda okununula ensi ne bafumita owekitiibwa amanya muganda wange Kyemba Mutaleka katasobola nakulya mmere tasobola kwogera baali baze kufumita nze ne bakidinapinga ebyesagala kwogera kakati nyingira mu byobufuzi nga sibitegeera wabula ate bwe ngenzo bigendamu
kyenjagala nga abantu kyekizibu ekiri mu FDC abanna byabufuzi bwe bababuulira ne boogera saagala bano bannange bannabya bufuzi bagenda nti mboogerako bikyamu era bayaaye banya bayaaye bannabya byabufuzi bagenda ne balaga ate nawaafukada mu Buganda nange nyinza okuba mwendi mu Buganda wano naye walala wonna bagenda ne boogera ebintu ne boogera ebi n'olowooza nti kyayogera kino kyege mazima naye nga baki bayaaye kakati mu buyaaye obwo n'obulimba n'obukyamu bwe balina ne babuteeka mu byobufuzi ne bamanya nti bano abantu aba bulijjo mubalimba ki mubakola ki kakati ekiri mu FDC essentially tewaliwo obuzibu bunene bwe mugamba nti waliwo sente zabbibwa ng'ekyo kikyamu sente z'ekibi zabbibwa nga bwe bagamba bazajja mu Sebutemba katatu n'abakulonda bizzeewo kakati nze okubita ndiko bitegeera Dr. Kiza Besi jambuulire myaka ebiri kitundu mugamba tugende ebiri kitundu nga tugenda mu ki mu kulonda kakati waliwo endowooza za njawulo nti waliwo gurupu eyagala okukozesa kino esobole okuwamba obukulembeze wa mukibiina so essentially ekyo bw'okivaako oba kituufu oba si kituufu kati akaseera ke tulimu tulina abantu power bases bbiri mulina abatudde katonga kyosasa kukiwakanya abantu agala otuuza ebisaabala n'abala abali enajjanankumbi nze nagamba bannange nze gweyogerako ogenze n'onzijjako amayinja n'onzijja mu people's government nze atone jeno mori owa people's government ya defiance even as of now ate bali bangobye kakati naye ekibadde bakola enkuŋŋaana nga tebakuyise lwaki yanjangala mbabulire nagenda embagamba tosobola gamba